Omwezi ogwa mutonda obagwito ogwomwenda gumanyiddwa nnyo ng'ogumu ku myezi emitukuvu mu Ekelezia Katolika olw'ebyo ebyalangirirwa okolebwamu. Olwaleero Ekelezia Katolika erangiridde emirembe ko n'obwenkanya nga bino bye bikolebwa mu mwezi guno ogwa September ogutandika olunaku olw'enkya. September gwe mwezi ogubeerawo oluvannyuma gwe guddirira omwezi gwa Agusito. Omwezi gwa Agusito gumanyiddwa mu nsi yonna Omwezi ogw'emirembe. Omwezi guno omwezi ogwatondebwawo okuba omwezi ogw'eddembe. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku lutikko e Lubaga, ekitongole ky'ebyobwenkanya ko n'emirembe nga kikulembeddwamu Father Emmanuel Sita bategeezezza ng'omwezi guno bwe guli omutukuvu eri Ekelezia kubanga gulangirira emirembe. Era buli ng'ennaku z'omwezi 21 September lwe lunaku olujaguzibwako emirembe. Bano batubuulidde ku mulamwa ogw'abawe ba Pope Francis okugamba nti tufube tukolere emirembe, bagamba nti bakikola okusobola okumanyisa abantu okuzza emirembe, okubeera abakozi emirembe kono okulwanirira emirembe. Mulamu gwa Papa gwe yatuwa mu bubaka bw'emirembe omwaka guno yagamba tewali atuuka ku bulokofu ku lulwe yekka, tufube tukolere wamu okunoonya ekkubo ery'emirembe. Oze ebyo ate ebyokyo okuva mu kukuza emirembe mu nsi yonna. Ensonga eyokubiri, mu mwezi guno gwennyini ng'ennaku z'omwezi 21 September era lwe lunaku olutwalibwanga olukuzibwanga olunaku olw'emirembe. Enkulu ze tulina nti kikyetaagisa nnyo okufuna obudde okumanyisa abantu bonna kusonga yokuleta emirembe. Ezimu ku nteekateeka ezisuubira okukolebwa mu mwezi guno, Father Sita ategeezezza nti olunaku olw'enkya olwanga lumu September baakutandika ne bulungi bwansi mu kisomesa kya Gaba, bakomekereze n'ekitambiro kya Misa ku lutikko e Lubaga n'oluvannyuma Ssaabasumba asimba omuti ogw'ekijjukizo. Omukolo gujja kutandika ku saawa bbiri ez'okumakya olunaku luno olwa lumu. Nja kuba lwa kutano lw'enkya, saawa bbiri tutandike n'okulongoosa, ate okulongoosa okwo nga kuwedde tujja kugenda ffenna e Lubaga. Wakati mu nteekateeka eno bano era baakusabira emirembe mu ggwanga nga muno mwe muli enfuga ennungi ng'ennaku z'omwezi 22 September. Mu ngeri y'emu bano bategeezezza nti mu mwezi guno baakujjukira omuzira w'eggwanga eyaliko ssaabaminisita w'eggwanga Beddikito Kiwanuka ng'akabonero akalaga emirembe. Ate ye Vika General Tico Monsignor Charles Kasibante naye agasse eddoboozi lye ku nteekateeka eno n'akowoola abakristu bonna okwetaba mu nteekateeka eno okulaba nga balwanirira eddembe wamu n'okulabirira obutonde bw'ensi. Kiyamba okusobola okugwetabamu okutambuliramu ate nga tutambulira wamu okulaba nti tukolerera eddembe. Mu ngeri y'emu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala alangiridde enteekateeka y'okuzzaawo Ekelezia y'enkozi eyasuulibwa Kibuyaga mu kitongole kye ekya Ssaabasumba Annual Appeal Fund ng'eno yakutambulira ku mulamwa okugamba nti zimba bujja Ekelezia yange. Mu bubaka Ssaabasumba bw'atisse Chancellor w'essaza ly'e Kampala Reverend Father Pius Malese Ntumbwe, Ssaabasumba ategeezezza nga enteekateeka eno bweruubirirwamu okusonda ssente ezisoba mu buwumbi bubiri okulaba nga bazzaawo Ekelezia eno. Ssaabasumba wano wasinzidde n'akoola abantu ba Katonda bonna okwetaba mu nteekateeka eno nga bayita mu bisomesa byabwe era ng'eno yakutongozebwa nga 10 September. Tetwetaaga ennyo ddala zinaffe twongeramu kanooti akalala Ssaabasumba era akubiriza abantu okudduukirira okumudduukirira mu mbeera eyo gye yateekawo gye bayita saafu Ssaabasumba Annual Appeal Fund. Fund eno gye yateekawo ng'entegeka ng'akubiriza abakristu bonna okuteekamu akasente akamuyamba naddala mu nkulaakulanya za parish zaffe mu dayisinsi eno. Kibaddeyo bbanga ddene naye agala okukiwa amaanyi ng'akola akirangira mu butongole nga 10. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.